sirina kyakola nze mukulu buli omu mpulira ntidde omukubira essimu kuba kyali cause abasawo bakola buli kimu buli omu nakkiriza nti abasawo bakoze ekyo bagezezzaako naye mukama wabatuusiza akaseera kabakatuuse nti neetala mu ddwaliro nga bwondaba bwanamunigina bwenti naye nga ngamba kati bwengwa wansi nsambagale bali abato bagenda kukola ki ye ani anaafuna obuvumu nga nze bwe nsobola essaawa zino kubanga kakibeki tewakyali kyakola tewakyali kyakuzza ate mu byonna gye tukoma tusigala mu ddwaliro ssente kwe kweyongera walina okusacrificing empulirayo ku lw'abalala so nalina okumira obulumi nti all my workmates badduka bajje balabe engeri gye basobola okunnyambamu naye nga simanyi nga ninga eyavuddeko edda naye nga ate nina okukola buli kimu okusayininga obusayinizaawo empapula zokka zantwalira essaawa ngaezo kuba mu ddwaliro nzukira navayo saazaalinga mukaaga naye nga simondi awo naye nga buli kyemba nkola ngamba ku lw'abato bange ku lwa daddy wange ku lwa jjajja wange ku lw'abantu bange kangumi so mu mbeera yonna nenguma namala nensiba omutima daddy wange nangamba naye kiki waliwo kyaka kyoto ngamba mwana wange mbuulira kanzije ndabe ku mukyala wange ayinza okubanga sitakyali mulamu kubanga engeri gy'oŋŋaana okujja eyo wateekwa okuba nga waliwo ekiriwo ekiza nekudidde ne daddy wamugaaniramu namugaana kubanga ate ye tali strong nga ate obanze bwendi ne bwamunziriza emyaka ebiri nemmaliriza at least ebyo nali ntandise kuba si kwesoma nze ng'omuntu mami wange nali muzimbidde ennyumba nga maze n'ogikomerera ng'ebulako obuzi ebisembayo ebyo naye ng'agirabyeko ng'ennyumba yenna ogyagibateerayo bajjagiraba naye kyamukisa mubi ti teyasobola kugisulamu yagiyingiramu buyingizi ng'afa nti bamubeezezaamu the reason as to why abakyala bangi nnyo they are disrespected by men lwansonga tebeetadde mu position ebaweesa kitiibwa omuntu agenda kuwa ati ekitiibwa nga wamulaga nti oli wawaggulu naye nga n'ekizibu ky'emitwalo ebiri you call him bw'obeera gwe saimo omuwala nga nze nkulaga nti ndi wakitalo naye nga saana kwemalira kizibu kya mitwalo kumi kakibe kya mitwalo etaano sisaakyemalira fine waliwo ebiseera ebituuka nga tetulinaamu naye don't be a beggar kubanga ate abawala bebasinze n'okutuswaza abasajja netubatukako nga baga nze abakazi bantu abakazi bonna babbi kaŋŋende nkolemu byenkola nkole ki ŋŋenda ndaba baagala ssente naye nga ate abantu abamu gye tuli balambulukufu naye nga nti olw'okubanga mulimu abantu abatwonoonedde ebyo they are beggars they don't want to work they want to slay and do what naye nga ate buli omu mu mbeera yonyigiriza nze edduuka lino oliraba olutasatikiza nalitandikira online nga siina yadde ktaweremu ogyewo omuntu n'otunda nga nzigyewo omuntu n'entunda ekyo kyetaaga capital data gw'oyonoona yetaaga bukozi nabwesigwa data yennyini gw'oyonoona yo sako gy'otandikirako fisha yonna gy'osinzira okuba nga ate otulaba subscribinga ku mukutu guno okusobola okuba nga ate ofuna vidiyo ezifaananganako bweziti nammwe byonna by'osobodde okuba nga okola ku lunaku ng'olwaleero we bali kubanga ate obikoze kale sho zino zibeera pad by banaffe mutawa enterprises abatunzi ba ttaka gwali ku kyeyo nyagala kutegeeza ndi osobola okuba nga wefune protic obukadde 10 ngaate erina n'ekyapa kuba kubi ku namba yaabwe eyo ey'essimu osobola kukupeeza nemeseji oba togiraba naye ng'enamba yaabwe eyitamu mukalango ne wansi awo gwekasolabako almutawa enterprise zitegeeza bye babatunda ettaka ploti ya bukadde 10 ng'eriko n'ekyapa banoonyeeko obumanye ebisingawo ate gweyagala okuba nga ate osima biodigester tanks oba ngaokozesa biodigester tanks ku toilets funa banaffe ba Al Hila Holdings Uganda Limited abo bazikusimira ne bazikuzimbira bagamba nti ekirungo kya biodigester tanks zo tozinywamu oteekamu ekirungo ekyo kyekikuba obukyafu obuva mu toilet ne bufuuka amazzi kati amazzi ago wegajjula mu kitanka ne gafuluma tanka neekala n'oyongerezaako bwotyo kale nabo ku namba gira ku screen awo gyojjo bakubirako ebisingawo bitegeere tulina banaffe aba Brain Parents Dan Boarding Primary School basangibwa bukalanga otwalayo omwana abeere nga ate omuwandiisa ssomero eribangula omwana eyo no gyetwatwala Kabaka Mwanga naawe osobola okuba nga otwalayo omwanawo brand shoppers basangibwa Kabalagala batundangoye z'abaana
okuva ku lunaku olumpa ku myaka 12 balina ebyokuzannyisa byabwe n'ebirala bingi nnyo ate nga balina ne giveaway gye bali mu kukola mu kaseera kano gw'ayagala okusuubula gw'ayagala kusuubula makeup makeup ow'omulembe brands ezasalawo eziva mu mawanga amalungi bazirina bakubireko bukubizi kale tulina banaffe aba Rosemary Beddings tuli wano e Kasubi Lawrence ogenda kyusa otya kamera eyo tuli wano e Kasubi nga wakava ku bitaala ovuga ndoza seconds zibeera nga asatu kisinzira ku speed gy'oddukirako naye ng'oli ku speed ya abiri wetaga seconds asatu obuuka obuzimbe bulinga busatu nga wakava ku bitaala n'osanga edduuka lya Rosemary Beddings diri tunudde mu kkubo waliwo omuwafu omuti twawo transformer waliwo omuti ogwo bagweta atya ne gwakulira wa oyo jambula sebo kale bwa muyembe katonda wange banna waliwo jambula waliwo fene walonde dwali baliita St. Henry's Medical Center awo wojjo okusanga ekipande wojjo okusanga na fa Rosemary Beddings era nako olwaleero wetuli tugenda kunyumya ne Rosemary ono atenga butugena maso kulanga ate tukulaga byosolo kwanga ate wefunira okumanya ensonga lwaki olumunde ta interviews zino ku inspiring gwali eyalaba Rosemary bano balaba ku screen nobegomba seto manya anadala abana abo buwala ensi edimu bamama abatali financially stable abatali mentally stable kizibu okubira n'abaana abali stable nadala mentally lwansonga nti mama contributing kinene nnyo ku nkula y'omwana so kyovola bandi nsobola okuleeta Rosemary ne tunyumyamu anopiikingamu kimu bibiri silwa kuba nti yasinga okutegera naye ndowooza nti bw'owuliriza omuntu gw'otera okugoberera kyangu nnyo okupiikinga byakugambye nsanyusa okulaba nno mwami Simon nsanyuse nange okunkyazaako bigenda bitya ebintu bigenda si bubi okusinziira nti ndabikirako kusaidiyo abantu banjagadde nnyo abantu banjagadde bampagidde ekitagambika era nga mu kutwaliza awamu sisobola kufukamira naye neebaza buli kinnoomu eyeefiiriza akasente ke n'agamba nti kajje awagere ku Rosemary Beddings baana bangi nnyo abasinziira ebweru w'eggwanga oli n'abisonda busonzi n'agamba njagala we naddirayo ng'ennyumba yange eweze ng'ennyumba eweze bangi nnyo bangi nnyo busaana abba meshoninga naye ng'abaana bali ku kyeyeeyo ba house managers n'agamba nti kansindika akasente kange ebintu byange we naatuukira nga biweze oba omwana wange agende ku ssomero bangi nnyo betukikoledde awo nzijjukira omukyala nga gwe bayita Suvia tulina gwe bayita Alima bangi nnyo sabajjukira obakolera ki omanyi abantu abeerawo nga naye kyamutawaanya dda naye nga tamanyi basobola kimukolera obakolera ki kati bo ekibawo akubira n'agamba mukyala Rose nsobola kwesigala nsonga olwedde nkulaba ku TV byozannyira binkola ki binkolera oba nkulaba ku YouTube naye mbadde nsaba nkwesiga abantu beeyo tubawa ssente zaffe ne bakola ki ne bazirya bubi ne batazikolesaamu ekyo kye tuba tubagambye naye ate nnina omwana wange njagala adde ku ssomero njagala onfunire bed cover oba nsaba onfunire blanket onfunire omufaliso onfunire suitcase omwana nga byatandikibwako ng'agenda ku ssomero nti masuuka n'obimukunganyiza n'omuwa ku kabeeyi ate nga tomuyisiza byo olw'okuba nga taliwo ate n'omuwa ekintu ky'omutindo n'atuuka wano naye kennyini n'asiima so abantu ngaabo tubafunye bayitirivu ne tufuna ne bano nti njagala ntuuke ng'ewange buli kimu kikoze ekyo kiteeredde kansikuweereza ssente ebintu ebyo nga bw'obinterekera bangi nnyo tukolaganye nabo era nga bagenda okudda wano ng'ebintu byabwe weebiri oba bamu ne batugamba nti baake wantu wewati newati w'obinteera saagala sindika ssente nyinza obutazisangawo oba okusanga kyebanguli asikola kye sikyagala naye wantu sooka ne tumusindikira ekintu ne tumukolera ne vidiyo kolo n'alabako ku kisyakyetegereza bulungi n'akyetegereza bulungi n'asiima nti njagala kino oli n'asasula ng'asiimye so yeye enkolagana gye tulina n'abantu baffe naye nga gonna amaanyi gavudde ku ggwe mukama wange era nsiimira ddala kizaamu amaanyi kale mutulabano tugenda kujja tulina location wano empya ebira bingi byetugenda okwogera ne tugenda okutandikira na sad note omanyinze nno mirabira tuli ku birthday ya mukulu ngenda okwebaza and actually ndowooza nze n'obwongo busooka kitwala nti oba omanyi mukadde oba muganda wa maama biki so nenkira nenkireka obwentu bwe nakireka bani lwekibi ekyamuze mwami Simon kyo kibi ddala kikwasa n'ennaku
Nti nga bw'omanyi ffe abantu abatakulira mu famire ennungi nnyo nnyo nga bwe kiri ku baana abalala nti tukola naye nga tugamba kankola at least bye saasobola omuzadde wange by'ataafuna olw'okubanga yali anteekamu kanfuba at least ye mbimutuuseeko naye kya mukisa mubi nti mwezi gw'okusatu nga asatu maama wange yanvaako n'agenda so kati wano we njogerera ndi mulekwa abamulekwa naye dadi yali akyali ye dadi tukyali naye bamulekwa womazaawo ofuuka nfuuzi kakati wayingira mu famire y'abamulekwa kubanze taata ye yagenda naye mu byonna nzikiriza mukama yagabeera yakola ki ate era mukama tagera kibi wadde kiba kibi naye ate aba n'ensonga zatera olunaku lwaba yategeka kinyigiriza kimalako emirembe ndowooza abamu abandi close basobola okumanya embeera gye nayitangamu kyandisturbinga nnyo mentale tekyandeka bulungi naye ate olw'emikwano eginsemberedde esaala nentuuka nenguma ate ku lw'abaganda bange kubanga nze mukulu waabwe nina obabeererawo kitegeeza mami wange bw'aba agenze banze nsigadde maama w'abaana abo kubanga tulina abaana abasemberayo ddala obuto nti nkyayinayo abaana bato babiri bo bakyetaaga sapooti y'omuzadde bakyasoma beetaaga omuzadde abaweera beetaaga agenda obeera omuzadde mulamu beetaaga agenda obeera omuzadde ate era ngaekyo mbadde nakitandika dda naye era mbadde nina okyongera mu maaso kubanga kati ate luli tubaddeko nga tugamba nti kasita mami waali kasita daddy waali bonna bajja kubeera nabo naye kati wekyatuuka nti bonna abo bali ku sayidi yange kubanga oli mwami ate alina okutetenkanya ebira tasobola kubeerawo kubanaabasajja gye tuzungira mu lunaku okomawo olumu olimuko nga ebimu tobisobola bi respondingako so biba bizibuzibu naye nga he's a supportive dad ya afaayo nnyonyonyonyo nga bwe kisoboka okulaba nti abaana beera tusigala nga tetwejjusa nnyonyonyo okubeerawo buli kadde kubeerawo mu nnaku naye ngaera si byangu mama yali yamala ebbanga mulwadde mami twamala ndowooza erubaga awo yali wiiki ng'emu wiiki ng'emu nno ate enzibu ey'obuteebakako nno ddala so nga tetuli ku butebuukye buzibe takeese taazibye naye ngeerawo omanyi mukama bw'aba yagera olunaku luba lwero katusaba ogume now actually awe njagala tutandikire omanyi ebiseera ebisinga nina mukwano gwange yangamba yafiirwa maama we nakaba olunaku olwasooka nakaba olunaku olwokubiri kati one of his best friends yali muwala najja namusekerera obadde onoonya ttaka lya kugula oba oyagala kutunda ttaka lyo obadde onoonya nnyumba ya kupangisa oba oyagala tukufunira ennyumba gaggadde mu zi esitaati ziri ezoogerwako Alimutawa Enterprises Limited tukulaakulanya ettaka tugula ne tutunda bulooti z'ettaka n'amayumba ag'okupangisa ku bbeeyi ya nseko buseko tusangibwa ku Hoima Road Highway Nansana Municipality Wakiso District tukubireko ku ssimu zino wammanga nooti 75 3 1 9 6 oba nooti 75 4 7 9 3 oba osobola n'okutusanga ku WhatsApp kasaalaba 973 3 6 8 5 9 kyapa mu ngalo zo ogenda okusomeseza omwana wo naawe weewuunya engeri gy'akyuka mu byenjigiriza lye lya Brain Parents Day and Boarding Primary School erisangibwa ebukalango ssomero lya bawala n'abalenzi okuli abava awakana ab'ekisulo nga liviira ddala ku nassale okutuukira ddala ku kibiina eky'omusanvu essomero lino lya mulembe nnyo nga lisangibwa mu kifo ekyagazisa omuyizi okusoma obulungi tulina ebibiina ebigazi ate nga birabika bulungi endabirira y'abayizi ey'omulembe n'ekifo we bajjanjabirwa omuli abasawo abakugu so nga n'abayizi balina ttanka kwe banywa amazzi amayonjo dormitories zaffe enteeketeeke bulungi omutali mujjuzo ebifo eby'enjawulo abaana we bazannyira awali n'ebyokwerinda ebinywevu tutumbula ebitone by'abaana okuyita mu by'emizannyo katemba n'okuyimba nga tulina ne swimming pool abaana mwe bayigira okuwuga ssaako n'okubayigiriza emirimu egy'omutwe ng'okufumba emmotoka zoowe ziri eziwerera ddala okutambuza abayizi ababava waka Brain Parents Day and Boarding Primary School lisangibwa Bukalango okumanya ebisingawo osobola okututuukirira ku nnamba z'essimu ez'omumanga Alhila Holdings Uganda Limited abakozi ba biodigester tanks bakutegeeza nti oyagala okukola biodigester tanks
abatuukire bioregister tanks zezedda mu kifo kya septic tanks azikekereza ekifo ate nga zikole mu kaseera katono nnyo. Kino kya bioregister tanks tozinywebwamu nga bwe kiri ku septic tanks, oteekamu ekirungo ekyo ne kifuuka obukyafu obukyafu ne bufuuka amazzi ne gagenda mu ttaka process ne yeeyongera bwetyo. Kale weetaaga okubanga obafuna bakwye ku namba yaabwe ey'essimu okusobola okubanga ate omanya ebisingawo. Rosemary Beddings basangibwa Kasubi, waliwe baavaawo we baali okukikiira mu Kikoni, kati bagamba nti wova ku bitaala by'e Kasubi genda ng'agenda e Nansana, nga wakava ku bitaala katono nnyo tunula ku mukono gwo ogwa ddyo ojja kulaba naffe aba Rosemary Beddings abatunda bya mu kisenge okuva ku ttawero, masuuka, pirozi byonna nga bw'owandyagadde ekisenge kirabike bulungi. Funa banaffe aba Rosemary Beddings bakwire ku nnamba yaabwe eyo ey'essimu. Ali nagamba bwewagira Rosemary Beddings oba owagidde Madamu Castro Jan walimu the promise ya Almatic Entertainment, so banonyeko oba kwe ku namba yaabwe ey'essimu okusobola okubeera ng'ate omanya ebisingawo. Brand Shoppers basangibwa Kabalagala nga ku Tripati Mazima Mall, bakutegeeza nti gwe ayagala okufuna engoye z'abaana, gwe ayagala okufuna engato z'abaana, ebyokuzanyisa by'abaana ate ku 50% discount. Abanoonyeeko ebintu byonna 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 by'oyagala eby'abaana bagenda kubanga babikusalirako ebitundu 5 ku buli 10. Kale abakuli ku namba yaabwe ey'essimu okusookera ng'ate omanya ebisingawo. Oba oba ogenze e Kansanga oba e Kabalagala totuka ku Tripati Mazima Mall toyingira, ne waliwo obuduuka obuli wansi awo wogenda okusanga bannaffe aba Brand Shoppers okusobola okubanga ate omanya ebisingawo. Namugambo gy'osaaga ojja kuguma yambala tugende. Mu mulamu ebiseera ebisinga ebintu bitabukira ddala omuntu n'alemera ddala okukola. Kiki ekikuleeta naddala abaana abawala bali eyo n'afuna ekizibu n'aloteetingira okwo olumu n'emirimu ne gifa. Kiki ekikupushinga nti amidst maama ng'afudde oshiftinga okuva wali we wali ku princess complex n'ojja wano? Kitegeeza nti n'ofiiriddwa, olina okunoonya ssente endala ate okyuse location. Ekyokubiri okukyusa location kiraga refocusing, okulubirira ekisingawo. Kikunyweza wakati nga maama agenda? Mwami Simon, ngenda kuzzaako kati niwali mu biseera by'eddwaliro. Biseera we nali mu ddwaliro nga mukadde wange mulwadde, walingayo abantu abamubeerako, daddy wange yabeerangawo nnyo because gwe yali yeetaaga mu ssaawa eyo. Ate nga tetusobola mu manche yeetaaga nga naffe tukiraba nti essaawa yonna mukadde wafe ayinza kukola ki obutamalaako. Naye nti nali mu mbeera nga si asobola sula mu nju, nga ntya buli ssimu gye ndaba nga nneekanga, naye baŋŋamba nti alinga ateereddemu nga nayo ngitya. So kye nakola nalinanga osula mu ddwaliro ate ku makyanka era ŋŋende nnoonye ssente, kuba tosakikkiriza nti mu wiiki ng'emu twayiwa ssente zisukka ne mu miliyoni nga 10. What? Miliyoni nga 10. Abamanyi rubaga bo basobola okutegeera kye mba njogerako. Remind me of a friend Muganda yafunye akabenje n'essajjale yokka baspenze 45 million. Era kasita biyingira mu ssajjale kuba n'ebyaffe byali mu ssajjale birimu HIDU kati abasinga kati ababa bakitegeera. Mu wiiki emu ne ziyitawo ate nga n'omuntu akoze eki tawonye. So nali mu mbeera nti nalinanga okusulawo ate nkeere ŋŋende nkole. Naye ng'oyinza okwebaka ng'olaba omuntu w'ali ku byuma bw'ogenda n'olingiza n'ogamba oba anadda wo n'omusango bo n'akola ki. So ku lunaku olwo olulinga olusembayo lwennyini lunaku lwagenda wano nzirusizaawo lwa nsonga ekyo bwe kyabeeranga n'ogenda n'okola n'ogenda n'osulawo ate. So embeera teyali nga nnyangu, naye ku lunaku ate olusembayo lwe yafa abantu banneewuunya buli omu obuvumu bwe nnaliko. Kubanga nali nnoonya ne wentandika osambagala kati nsambagale ngo wansi nkaabe fine kyali kinyigiriza, naye nze mukulu ate abato bakole ki? Nina omekanga shuwa nti mami wange ebyeddwaliro byonna tubimaliriza kubanga omuntu bw'afa kitegeeza eddwaliro ebyammwe biwa help gye mba musuubira. So mu mbeera eyo nze gw'olaba natambula nga mudwa kubanga n'okufulumya obufulumya maiti y'omuntu okugijja mu ddwaliro ng'afudde waliwo process nnene. Ekyo woyagala okumanya kitegeeza genda kaawo ng'ogenze ubagira tya ku mochari okupikinga opikinza omuntu awo waliwo essaawa nga 3 nga mukyali mu mpapula mu ddeno mutwale kukola postmortem. Naye nga atenze ekyantuukako nti bwe yamala okutuka bw'ati nti namalanga yalinga ndowooza ssaawa nnamba nga nkyatidde okubira muzeeyi wange waliwo naliwo
era natunuulira eddakiika bwe zita ettaano ezisembayo ne mutunako bwe nti ne nsooka nzira ebbali ne ŋŋamba saagala eri pikica embeereko ng'olaba omuntu ng'asse omukka ogusemba kubanga kyo tekiba kyangu kikusigala ku bwongo kubanga nakati nagenda nenzirayo konda aba basawo ki kye bali mukola nga bali mutereeza awo naye pikica yanemera mu bwongo ate nga gye nali neewala naye nti nali mu ddwaliro kuba daddi yali afulumyemukko ng'agambye kansuka nfulumemukko ŋŋende nkole ki nyongere okuyiiya ndabe kubanga zo sente zaali zifuluma nga zigenda mpitirira so olunaku olwo kye nakola nabagamba buli gwe mmanyi nti ayinza obutamalaako na mbeera nakubira abantu ne mbagamba basawo batugambye temudda mu ddwaliro mu tteetaagako bantu bangi netubastopinga nensigalayo nze nono omuganda wange anzirako gwe nkola naye wano ne maama wange omuto kaabe jjajja wange azaala mami namugamba nedda tojja babagaanye okujja eno naye nga nze mmanyi kye tuliko in fact ekyo nakibagamba dde bifo nenkiggumizako olwo lwennyini olunaku nze nga nkimanyi pakasolawo omuntu nga nyogoza ebigere omanyirawo gye mudda so natuka kweyo essaawa yafa zaali ssaawa nga nnyakitundu ez'okumakya ne mbuuza abantu abali mu ddwaliro omuntu bw'afa kyekiddako sirina kyakkola nze mukulu buli omu mpulira ntidde omukubira essimu kuba kyali cause abasawo baakola buli kimu buli omu nakkiriza nti abasawo bakoze eki bagezezzaako naye mukama waba atusiza akaseera kaba katuuse nti neetala mu ddwaliro nga bwondaba bwanamunigina bwe nti naye nga ŋŋamba kati bwengwa wansi nsambagale bali abato bagenda kukola ki yaani anaafuna obuvumu nga nze bwe nsobola essaawa zino kubanga kakibe ki tewakyali kyakkola tewakyali kyakuzza ate mu byonna gye tukoma tusigala mu ddwaliro sente kwe kweyongera walina okusacrificinga empulirayo ku lw'abalala so nalina okumira obulumi nti all my workmans badduka bajje balabe engeri gye basobola okunnyambamu naye nga simanyi nga ninga eyavuddeko edda naye nga ate nina okukola buli kimu okusayininga obusayinizaawo empapula zokka zantwalire essaawa ngaezo kuba mu ddwaliro nzukira navayo saazaalinga mukaaga naye nga simondi awo naye nga buli kyemba nkola ŋŋamba ku lw'abato bange ku lwa daddi wange ku lwa jjajja wange ku lw'abantu bange kangumi so mu mbeera yonna nenguma namala nensiba omutima daddi wange naŋŋamba naye kiki waliwo kyakakyoto ŋŋamba mwana wange mbuulira kanzijja ndabe ku mukyala wange ayinza okuba nga sitakyali mulamu kubanga engeri gy'oŋŋaana okujja eyo wateekwa okuba nga waliwo ekiriwo ekiza nekudidde nedadi wamugaaniramu namugaana kubanga ate ye tali strong ng'ate obanze bwendi simanyi so namugamba nedda tojja abasawo baganye abantu wano naye nga mpulira ntidde ŋŋamba kuba yali avuga neŋŋamba dadi wange what will happen I've already lost kati ate nedadi wange naye afe neŋŋamba no so naye nga buli muntu wali his shocked naye mukama yanyamba mu ddwaliro ndowooza nali abantu batuka ne bankwatibwa ekisa nti abasawo bennyini be banyamba mweyo yonna process natuka ne baŋa kola kino kati dda wano kati kola kiri so ne bagezaako okulaba nti banyanguyiriza embeera ng'era bagamba banaye omwana ono kuba batunuulira omuntu eyeetala ku muntu ate yafiiriddwa sente ze zigenze nnyingi nga nekya sente nakyo tekifaako nyo okubanga ekikulu kyali kyakola kutaasa bulamu nze ne bwe nandifiiriddwa buli kimu natuka ne ku point esembe ne ŋŋamba bwanfiirwa buli kimu kankifiirwe naye nga nkoze ki ngezeeko okutaasa obulamu naye mukama we yagera bw'atyo n'agenda naye nga mu byonna ku lw'abaganda bange ku lwa daddi wange ku lwa jjajja wange nalina okuguma kubanga death is death aino omanye ebiseera ebisinga tufena abakulu gye bali abaweebwa obuvunanyizibwa gye bali naye olumu maybe watera n'okubeerawo maybe bamama byatera byabadde akugambanga nga nabyo bikugattako okugamba nti maama yaŋŋamba nze nina okusigala nga ndi mukulu mwalimuku okuyebyo oba kyakwambala bwambazi anthen nze saimu kati kubadda nina omutima omugumu ate mpuliriza nnyo bazadde bange kye baba baŋŋambye n'ekyokubiri nze nga bwe nagambye saakulira mu famire ennungi
So buli kyenkola oba buli kyenakolanga nabanga ngamba kulwa mami wange. So nabo kumbeera yate bwe nalabanga yetaala kyakyali bwe ngamba kulwa baganda bange kulwa tata wange. So mami wange nali mwagala bwagazi ng'ajagala kukyusa ku bulamu bwabwe. Era nakati ekyali goal kukyusa bulamu naye era nina bye nkyusiza naye nga nkyapushinga hada. So mami wange ku lulwe ebimuna ebisinga nabikola ku lulwe naye nange ng'omuntu mutima ogwange njagala nnyo abantu bange okulaba nti balina bye bakyuse ku nze naye giba mikwano gyange they know me better. Nze omuntu tambeera kumpi ne muleka kyekimu oba simulaba nga agwa mu nsobi n'ensirika ate saagala nnyo okutambula na muntu nga tamuvinga tava mu kifo. Zera making a shoe and kubuli de chochoboli no cola gwenoch to aloba no chile kanebwenda banga toina chonga tako. The twins are kubera offenanga to wali agata kumune chitegeza kufa baby kubako ali wabakari kobuzibu. Either nze alimbulamu wo munsobi oba gwolimbulamu bwange munsobi. So nze mbionaje chigwera I love people that are prospering, people that are developmental. So ndi muntu mukozi nyera chovola banali mfuba nnyo era mukama singa asobola okumpa chance ejo ne bwamunziriza emyaka ebiri ne mmaliriza at least 7 nali ntandise kuba si kwesoma nze ng'omuntu mami wange nali muzimbidde ennyumba nga maze n'ogikomerera ng'ebulako obuzi ebisembayo ebyo naye ng'agirabyeko ng'ennyumba yonna ojja gibateerayo bajja giraba naye kyamukisa mubi kiteyasobola kugisulamu. Yajiyingira mu buyingizi ng'afa nti bamubeezezaamu we byakoma. Wakati mukumunga omuwala omukozi bigambo kimala byagambako wakati kubanga wakula ino ebiruubirwa nti njagala kukola maama ayinza oba yampe era n'abaako bye yaleka n'atabinkolera biki maama bye yali akugambyeko n'ogamba nti at least maama yafa musanyufu gyendi. Nze mami wange kyensinga okukakasa nti yafa musanyufu gyendi nti baganda bange nali so supportive, very supportive nti abasinga olwedde nali ntandise obaweerera kuba nali ninamuko obusobozi bukola ki obubaweerera. So kino tekyangwako bugwi nti bannange ngenda tandika kati okuweerera abaana. So my dad nga naye bwakwasaganya then mami wange kubanga bwenagambye famire gye nvaamu si yennungi ennyo. So we support each other. We support each other. So mu bintu ebyo yafa kimanyi nti I'm a very supportive girl nti baganda bange yafa musanyufu nti ekigenderwa kye kubanga yali agala nnyo okula ennyumba eyo kyekyali ng'ekimu ku birooto bye kyamukisa mubi nti egenda kugwa nga takola ki taliiwo naye yali musanyufu nnyo. She was ever appreciating me for sacrificing the little I have okulaba nti muzimbire ennyumba. Ebiseera ebisinga obala akubuni mu abantu balema okubalansinga bo kubanga nawe ojjukira olwamu babutandika butandise wakafuluma ku ssomero wakatandika okukwata kasente wandyagadde okutandika obulamu kyokka ati ne waka waliyo abeetaaga okwongerayo obulamu gwe decision wagihandolinga oti ebiseera ebisinga bagamba kawai kamale okwegulirayo kapoloti maama ndi bazimbira gwe ekikyo wakihandolinga otya? Ekyo kituufu nnyo abantu bangi nnyo bwe batulaba ng'oba otandise okubeeramu obulungi nga batandika kale mulabe ali ku kibuga agenda mu hotel the bay naye nga ate efamiliye girese bonaabona. Yes I know nti kinkakatako ng'omuntu okulaba nti kale familiye yange nkola ki nji supporting naye ate community ereme kukituteekako nti nze alina okola ki okubulula familiye ebijagiremayo 9 over 32 25 years nti nze alina okola ki okubijjayo kibanga muntu afumbiza muwala abalemererwa okugula amatanka sima abalemererwa okuinstallinga amasanyalaze so byonna ne babyagala babiteeka ku musajja agenda okuwasa muwala we to do all that. You failed those things in 18 20 years and you want someone's son to do them in just a month all a year jamitize muwala wamwe. So kati ekyo kyekimu ku saidi yange nze ekyo nange kenyini mbako ntunulako nange nensooka neneeterezaako nange nga nina we nstanding sijja kwata sijja kubeera nga nkyalina bakama bange oba nkyakozesebwa ate nkwata akakati nikonakonako enina nkateeke muki nkeggyeko kitegeeza nina otteekawo standards ezinaŋŋanya okusupportinga buli saidi singa omulimu gugwawo ate fena tujja mayiza tugonyeeko singa omulimu gugwawo kitegeeza
family sija saji supportinga na nkenye ningeenda kola chi kwevako nena make nga sure standards zange sizerabide na yatenga still so extravagant because ni naturally in mind I have a family so obulamu bwange na sigalambu kwasaganya in a little I have ningamba ate akatini kano kankefirize nga kaderi family yange yes same official kuoli emboze netandikide munaku because maybe jetubade tulina okutandikira na ye ekigendera si kya kunyomeza kubanga omuntu bwafiirwa this time abali mu recoveringa so naye agiri tugezaako okulaga how Rosemary wagezaako okukozesa ennaku gyafunye okuguma okutuukiriza ebirooto okubeerawo ku lwabo abalina kye bamusuubiramu n'obulamu okusigala nga bweyongerayo so I believe esobola okubeera lesson ennungi eri ggwe omuntu agenda n'agendera nno ddala omanyi omuntu bw'afa bwe bakukubira obukubizi oyinza okulowooza bonna abakugambye balalu I remember jajjange we yafa buli omu nagamba naye oba balalu kangende mala okwetuukirayo nze muzeeyi namala kulaba nga bamuteekayo wano onageesiba actionze onageesiba era obeerawo mu ddwaliro kati nze bwegakanga ka so natuuka ne ngamba I pray this is a dream so that I can wake up byonna byonna ne tumaliriza nga mbadde mu kirooto wali naku lwobeera nga oli mu kirooto n'olota ekirooto ekibi n'ozuukuka n'ozuukuka so namala ndowooza omwezi nga mulamba nga ngamba kansabe kino kiki ndi mu kirooto nti nafiirwa naye nti ngenda tuuka ekiseera nkoleki nkiveemu but wakati we natuuka natandika okukikkiriza nti kituufu kirabika ddala mange yagenda atukusabira oyongere okuguma ne famiry mwongere okuguma obulamu bweyongereyo now kati ate around the same time n'okola decision y'okujja wano I'll be frank and honest. Wali we nasookera nga bwemanyi nti ennaku zino bw'okwata kasente bikatwala biba bingi era singa akasente ako mu mbeera eyo kansangawo tewandibadde tukyayinadde ki ekikumi naye nagamba let me invest my money somewhere so that nga bwe nnoonya ekifo ekikola ki ekiri better so we nali okusinga nkuumiddewo se sente zange na ba deliveries online so nga bwe nnoonya ekifo ekiri ki bawokinzi bali there are few because nali waggulu so once I got a chance ku kubo ate nga ekifo kinene nnyo that's why I opted to come to this area so kati gwali mukisandi gwali obadimaze ebbanga ng'obulinda okufuna ekifo namala ebbanga nga nnoonya ekifo ekiri beta kubanga situnuulira business nti kuyita mu lunaku nfune ekyendyakoolo mind yange erina gyerengera ewala nina business gye njagala etuuke wetannaba na kutuuka luli twali tukoma mumakati ndowooza ga ruumu eno kati bw'otunulira sitooku nga ne wabweru waliyo kitegeeza nti walina n'okwongeramu nalina okwongerako era nayongererako ddala ekiwera ndowooza luli n'ekitanda tekyaliwo naye nalina okumekinga shuwa nkola ki nyongerako amidst byonna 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 bye nalimu still kubanga tebanzijyako mikono tebanzijyako magulu ku mulimu tebangoba mirala gye nkola kubanga situulirawo ddala wano physicaly naye nga mbeerawo ennaku ezimu so nina emirimu ewalala wengikwasaganyiza ne nsobola okulaba nti nyongera ssente mu ki mu bizinensi yaffe so okusinziira nti nasigala nkola nasobola okubanga nsobola okubanga nfuna kasente nenyongeramu kubanga ekirooto tekyafa buli kimu tekyazikira ate era nkyalina obuvunaanyizibwa infact kati bweyongedde kubanga luli mami abadde agamba nti mami ajja kukola kino kasita ne daddy waali obadde obayambako buyambi mbadde nyambako buyambi naye kati wekyatuse bwafuuse buvunaanyizibwa bwange ne daddy wange bwe tutyo so kati bwe twasigadde luli oyogedde ku sente ze waspendinga mu ddwaliro ebiseera ebisinga abaana bwate mubeera na sente sente gy'ofuna gy'olya sente gy'ofuna gy'okozesa olwaleero nga twogere nga tutunula about business bigambo ki byosobola okuwa bawala ye bwafuna akasente kakozesa because engeri gy'akafunye olwaleero alina esuubiti n'ekyajja kufuna bigambo ki byoyinza okusharinga n'abawala batulaba ekintu ekyo mwami Simon kivumirira nnyo abantu abamu bajja kugamba mulina sente mukolaki no okusavinga akasente kitegeeza nti oba ozirina naye nga omuntu ne bw'ataba mwana wa buwala
omuntu yenna kikukakatako okubanga olinamu akatini ng'olinako zootandikirako n'oli omwana n'akulwalako nga n'emitwalo ebiri egimu vuga okumutuusa mu ddwaliro tagirina saimu oba butaba na buvunaanyizibwa obanga muntu eyafuna olubuto myezi mwende emabega tekigwawo bugwe nkimanyi abantu abamu bajagama nti abantu bayita mbeera embi. It is a process. You have to prepare. Bobanga oli muntu ali mu mento eri stable. Nga toina nekai ne mama kiti. Si yetano. Na yo muntu natuka mu ddwaliro nga talina kyalina. Olunaku ne lumutuka ko nga linga gwoluguddeko obugwe. So, omuntu yenna yenna oba omwana w'obuwala. Ne bwe kaba katono katya, be with a bank account. At least, ekizibu kigenda okugwako ekyakakadde ng'olina yabiri. Simon bwe nakubira ne gamba, Simon nina omulwadde. Kubanga nze natuka ne batugamba omulwadde ayingira mu theater naye deposit ya million mmeka bbiri Saimonga ninako ndoozi twalinako ndoza kuba already twali twaspending zedda ndoza twalinako jali mtwalo nga kinana naye olwokubanga communications what and solo gathering a sentence naye kati okubira otyo bagambe baagala million bbiri naye sirinako yadde kibate kikola makulu. So I will advise each and everyone, mukatini kolina, in the little you have, tachikugasa kutambula mukubo ngonyirira, okwata esimu eyebbeeyi, bakulaba Snapchat. Abane bakwata bibanja. Bakulaba mu Snapchat onyirira okufobufi. Then you get a problem of 100,000 and you start calling people and you start posting on statuses. I urgently need 100,000. Ensobi abaana ze bakoze olw'obuzibu obwo obugudde obugwawo obugwi oli n'abeera ng'alina omuntu nsobi ye mu bulamu bwe ne lwakuba nti yali talina mitwalo kkumi n'otuuka n'okola ebitakugasa. The reason as to why abakyala bangi nnyo they are disrespected by men lwansonga tebeetadde mu position ebaweesa kitiibwa. Omuntu agenda kuwa atya ekitiibwa nga wamulaga nti oli wa waggulu naye nga n'ekizibu ky'emitwalo ebiri you call him bw'oba era gwe Saimo. Omuwala nga nze nkulaga nti ndi wakitalo naye nga sana kwemalira kizibu kya mitwalo kkumi katibe kya mitwalo etaano sisaa kyemalira fine waliwo ebiseera ebituuka nga tetulinaamu naye don't be a beggar kubanga ate abo abawala bebasinze n'okutuswaza abasajja ne tubatukako nga baga za abakazi bantu abakazi bonna babbi kaŋŋendenge nkolemu byenkola nkoleki ŋŋenda ndaba baagala sente naye nga ate abantu abamu gyetuli tuli balambulukufu naye nga nti olw'okubanga mulimu abantu abatwonoonedde ebyo they are beggars they don't want to work they want to slay and do what naye nga ate buli omu mu mbeera yonyigiriza nze edduuka lino oliraba olitasatikiza nalitandikira online nga siina yadde ktaweremu ng'oggyewo omuntu n'otunda nga nziggyewo omuntu n'entunda ekyo kyetaaga kapito data gw'oyonoona yetaaga bukozi nabwesigwa data yennyini gw'oyonoona yo sako gy'otandikirako data yennyini gw'oyonoona oyo ngo opostinga ovuma abantu ku social media osima unayambadde bubi ono sima yayagadde gundi n'ogeyo n'ogeyo oli oyo data gw'oyonoona use it to do something better. TikTok eyo gye baddako ne bavuma obuvumi abantu let them make use of it bakola ekintu ekisingako Snapchat n'obeerako ya asigana mutu sirenga because I do it as well naye sirenga ng'olinakyotulaga ati nali luli ku mpewo ne ŋŋamba abantu kono omwana gwe bakutte ku by'obuyekera bwa ADF ne bagamba nze I appreciate that boy's confidence because asobola okukwata kamera bw'ati n'ayogera n'abantu. How I wish abadde atunula mu kamera eyo ne confidence eyo gy'akozesa okugamba nti ffe tuli b'EDF tujja bakola bweti nga alina kyakutunza abantu betera okwagala mu confidence yaabwe batunzi ba habo omutunzi wa habo akutunze eddagala ly'amaanyi g'essajja n'olaba nga eccupa gy'agenda okuwa mwemuli buli kimu nakukakasanga bwe oba ontegeera gwe n'otuukayo n'olaba bulabi ntekola n'okigumira ate n'osirika n'ogamba wayinza okuba nga tekoze ku nze kubanga obuvumu bwe yakulaga nga agikutukutonza oyinza olowooza gwe alina obuzibu naye gwe n'ovuma omuntu n'omukaabya bw'oba nga osobola okwogera n'omuntu n'omuvuma n'omukaabya kati singa obadde otunda kintu kyo aga amaanyi gaba mangi nnyo naye osanga omuntu ku social media azze ku muntu eyakoledda obulamu bwe yabutereeza kati I see stories njagezesanga ku mwami omu I wouldn't wish wali omwami omu namasaka bamumanyi people waste a lot of time on that guy oyo yakola dda
Gori eno oli mu muzigo gwa mitwalo musanvu. You have even failed to pay the landlord. Omuli ko amala data. Oyo data gwomalira koyo. Use it to do something better. Sayuma sibuli kintu ntikyetaaga capital. Wadabamba jagama mumune mumulaba muli bana babu wala. Kozesa nawo obuwala bo bukuwe kyotalina. Mwe bambala babu oba ina kyotandisa oguze motoka koze kyotandisa business abo betunda. Nawo ino omubiri omulagira bulagirize street nawo ino omubiri omwe example nga tano mugamba londa kemo try it and see whether you get that money olaba ba try it ogenda ku quote and quote no lawa na funa business centers zinatandika business ebaga anti munange they are using their beauty they are using their cabinet they are using their hips what and what tewali kyotasobola funa kati ku generation gye tuliko you can get everything nawo ogendogezeko gende kukubona wewe tundekola abo babyangu kubanga nze tumi it is the hardest job kubanga simanyi lunaku bwerukera saimo sikulabangako sikusinkanangako ntandikwe okukozesa omubiri gwange gyoli to gain money it is the hardest job gye mpuliranga abantu bagira bange ennyangu naye nga ate enzibu kubanga omuntu yenanga tomanyi status ye tomulabangako out of the brunty or you know kubaka naye then you get money it is the hardest job for me I think ogusobola okolebwa omuntu naye ate abantu baba kinyonyola kibanguira nnyo okwogera balaganga ekyangu ennyo simanyi nakumanya naye tumi it is the hardest job ari mnaye naye nanga mbasajja ntere nnyo bagamba nti abaka yoli oli nagamba nedda oyo malaya zitera nnyo bagamba ye kintu kimu gwa bakazi wakaba wa mmeka yes bantu bangi nnyo bayira abawala babakozesa nobakozesa they give them a lot of nothing kubanga gwenga tonna gorwaki olowooza nti musajja munno yakisobola nga gwetosobola bw'obanga togabanga ku moto lwaki olowooza nti musajja munno yasobola okugaba emmotoka kubanga nze sincere speaking mpulira abantu babagabira bino babagabira bino I don't know whether I'm not lucky enough yet naye nze ebyo buli kyola wano saimo I've worked for it ntabye nakyo tebirimu byamikiza mbu bannange bwe navaawo nensinkana omusajja omugaga nanze saamu sente because me my dignity matters a lot atenza I don't force life are ne chano era nako kano kakulu manyi ya gama leda mu bikako kitufu omusajja bwa kusanga ngo ovuga room ekinyenye kya solo okugattaka ajja kugulira fielder bwa kusanga ngo ovuga halia omutima gubugende eri kuvuga kugulira mutuka ya kandi 15 kubango ina kitegeza ati nana akuwa ina kusanganga ngo linacholi nao neno business wawa wakuyamba kusupporting already bweri bo mugena no mutwalira business idea ajasigala kugamba kambi tunule munda kubanga tonna mulaga nti olina obusobozi obukola ki atisika kusanga ku online ngato ina evidence dala kitufu nti ekyo kikola omugambe you know what ngeza ko kyensobola naye kitufu capital kola ki alina kyera ayinza no butakuwa kubanga omusabi omanyi sebisinga why at times wacha basaji olumba andiyagadde okuinvestinga mbakyala bebalina kwangu ya kubulamu bwabwe kyakizudde tuwetaaga ogenda nofuna blanketi eri mu kibuga gyojijja oji distributing eri ajeetaaga nalabanga obonaabona nnyo n'agamba kanzireete zibeerewo otunde bakusange w'oli ozibaguze awo omuntu aba yanguyira okuyamba wekiba tuyamba gwotumanyi nti alina watandikira oli ne bwazinuma manya ono si musasuzi mubi naye waziwola omuntu gwomanyi nti atuula wakati akola talina adda omulimu naye ng'osuubira okuddiza ezo sente tinga nebirungi babyagala banna tuze ekyatutwese nwano onaku olwaleero fasa take you through edduuka nga bwe lifaana ne stock gye tulina eneyameka kano saimu oli bw'atuuka wano omuntu yenayenayena anankubira naŋŋamba nakulabye ku Saimo nondaga bed cover bweti bed cover eno gitunda 15,000 agenda okuva ku YouTube ngagamba nagirabye ng'ogirango kwa Saimo ngenda gimwera ku 13 so kakati zirwenji nga kuva mu beiki zino kati bed cover tuyina mpitirivu nti buli omu mu beyi ye nga boze nti okutandikira ku 13 paka ku 14 bed cover tuzirina okay ate ndaba amasuuka gwe gali awo era amasuuka buli omu mu bbeeyi ye tetwagala kusuula twagala tuguze maama zino Lawrence togulanga mwana wange munaye zino enjeru utazisobola Saimo njagala nguze owa hotel yono cotton original njagala nguze owa hotel
Nguze owamaka atandika obutandise. Busuka bo. Obutamasuka. Oli agamba nti munnange njagala kuba kati muno olaba mulimu amasuuka abiri eri amuntu nga peya bbiri oba gali amasuuka abiri eri peya emu naye kibako nti kuno kubako pirokesezaako ne kuno pirokesezaako kati eriyo fa abatandika obulimu ng'ogamba omumba nfunyemu amasuuka agensobola okwala emirundi emeka ebiri so omuntu ng'oyo tumukolako bulungi nnyo eri amasomero agali so selective on colors ngagagala peya njeru nga twagala njeru era abo bonna tukola ki tubukabala omwana w'essomero mutumate amasuuka eriyo abantu abagamba mbunze simenya njagala amasuuka gano agakwata wansi agagaluma naddala ng'abali singo simanya gajja kuddukako ku buliri bonna abo tukola ki eno eruma bulumi wansi ate ne tutululira n'omuntu ng'enfunnaye ng'omuntu atandika butandise mwana wa ssomero abada natandika bamutandika bamutandika obusuuka bwa bubaawo kubbaye ntono nnyonyonyo ne tulaba nti omwana asome so buli kika n'ebirala amasuuka mulina ndabye ebigatto ebirinnyibwamu kino kiri kiki zino bulangiti zino ziri kirikiri nga kino kye tutuddeko kino zino bedi kava abantu abasinga bazaagala nnyo bino ebyebyoya gyoliyo akyebakamu nga n'okumasaji nga kimu masaji nga abasinga kye basinga okyetaaza leka kusula bubi ng'ate wano ebintu tukusootinga ate ku bbeeyi entono ennyo zitasayimuka omuntu nga bwazze tetubagoba abantu bo oba abalabi ba YouTube yo bampagidde ensiima ndabye amakeesi bano bangendako bweru bangenda ku trip abaana ba universities bonna wano bavawo nti oyingira wano novawo nga amaka gajjudde ovuddewo n'omufaliso ovuddewo ne suitcase ate tetwakoma okwo n'abaana abato bonna tetwabeerabira nti bano agenda mu ddwaliro obubranketi bwabwe bubaawo obw'abaana kabwe bubedi kava bonna tubulina obw'abaana nti buli muntu twamutunuulira omuntu ayingira wano n'avawo nga amaka ge gonna gajjo n'avaayo ng'aweddewo n'avawo ng'afunye kateni n'avawo ng'afunye bed cover n'avawo ng'afunye suuka afunye omufaliso afunye ekitanda buli kimu afunye suitcase watandikira kati awo kikyoba osigazza nayiti oziina lorensi njagala okulayo nayiti naye n'agisula musulaasula nnyo mumipale ebiteme kyaki basuza mubipale ebiteme mubipalepale mazima naye nga ddala kyaki kusuza mubipale nga mazima bunayiti ayo nekikutawanya okwakukyambula ekiro nga bunayiti bw'abasajja bwonna buno tebwawula ate kugirako nobuyambala no kaabe musajja kaabe mukazi bwonna bubagatta ayo nyo kyekiraga omupangisa ow'obuvunaanyizibwa lorensi landodi nakukonkona ku makya n'ofuluma n'ofulumanga olabi naye mubutuufu omuntu najja yena mbipalepale oba ogenze mukyalira n'omusana nga ayambalira ebintuntu n'ogamba ye bannange abaana abo ne jiini enteme ate bwe muzisala bubi ziba tezabalansi ng'erwa eno wampi eno wawangu n'ogenda okukyalira boyfriend n'ogaba bannange mukama ate kati wansudde ku ono ne bakiraasi ndala walo bino bye babala nga bava okunaaba n'abakazi nammwe mbiguleeko bathrobe ze bathrobe oyo nze nina kyenjimanyiiko olwensi ogimanyiiko ki togimanyiiko kintu kyonna bathrobe oyo sindi bathrobe nti buli kala oli mwatwetaagira saimo zonna tuba nazo gyoli kala gyaba yeetaaze gye tumusimba eri abagamba nti tetwagala kiwakwai cotton bonna tuwakavaringa bukavaring zino hotel naddala abaagala hotel collection awo tuba tubateeka awo beexecutive baffe sawula ezaba executive zino bwaguuga oline tugimuwa naye n'agiwulira tawulo n'otakalabuka nnyo mulekera okwesimuza esaati gy'obaddemu sikirungi yadde nti oli omugirayo tawulo naye n'agamba ddala kituufu lorensi ogiraba lwakuba lorensi nagigudde naye obuzibu ate butagikozesa ng'otyegube obaira tonnagiraba eriyo naddala abamahotel bazikozesa nnyo kuba nawe olaba otuuka mu hotel nga buli kimu wabaawo buli kimu kiba kyeru buli kimu kiba kyeru ekyabo so
Eliyo na umutu wa gamba. Actually, ndo zera katitaulo kuyamba kwa kumanyo. Genze muote ili mugesta usoba muloji. Aha. Josanga taulo etali njeru manya. Umanya wogu. Joli. Okay. Chisanda chino wangami senti mmeka. Chinele bulonji. Saimu olo kumanga kwe. Yee. Umutu wange. Umpagida. Era ondete abantu abanchusirizza obulamu gwe ngo omuntu nagambye at least kankola akadeka mwe mtwalo 8 kugira kone side drawers zako okay zona bigira ate kenka kyenchagadde ko chigumu ate gwe sigenda ko makuwa kitanda cyo omufaliso ogenda nago ngena nago abongo tu okutwalira ko ngukuwera ko yakwera rano kumpa school fees ni mu Omufaliso ngukuwerako n'obutwalirako n'otandikira okwo ate abaana baleka bakikusibidde. Basimbula baleka bakikusibidde bulungi nnyo nga n'omufaliso gwe guli ne bakwalira n'obuliri. Bwe ba neti naye nga bw'olaba zino zi two stand neti nnungi nnyo erweyiringa nga bw'ogiraba etambula. Ogirabye? Neketolola bobo jikoye nojize bali nolole soloza mbulamu wetaga binji mbulamu okutuka si binji nyo wetaga binji wanunga woina woti noja mbuliri ngabuli webuti ngo yamba de night yo no skaneti woti no ingiro obuliri newebika chikumalo kubanga achuse obo achuse zengu mbuli tudemu tulangira abantu wane wano ingiri jibatuka wano abawagizi bange aba Rosemary Beddings banange mbasiima nnyongera okubajjukiza nti ekifo kiri twakyusizzaamu kko ne tuva wansi wali ku Presence Complex naye nga tetwavudde nnyo mu kifo we tuli era twasigadde kasubi nti bw'oba wakava ku bitala bwot oyisa amaduuka ngaana ojja kuba ogalaba ojja kulaba ekipande gagadde Rosemary Beddings waliwo transformer waliwo n'omuti gwa jambula ne ffe naye wona alaba omuti gwa jambula ne ffe n'ojja kumanya nti awo tulina ekipande oba okiraba ng'odda namuŋŋoona ng'ova kasubi odda namuŋŋoona wakava ku bitaala wennyini awo oba ennamba zaffe atukubire namba ezo kweziri ku kisibaako okwo osojipa nyo sojipa mna ujisoma. Mwana inzo sara muka video ngarete wali squeeze back. Ngarete wali squeeze back. Enamba yange, yenze kenyini uja kubanga yoga nange direct. Oba walo mano mrela sawelo kubanga kuata. 0701. Kwa msambu msambu emu. 77. Msambu msambu. 59. Atano mumu enda. 71. Msambu mumu emu. Gwengo jango tusindikira obubaka bwa ku WhatsApp obanga okubye tetulina buzibu ngo tuganjagala kino njagala kino njagala kino mukindageeko ekifaanana tetugana kulaga ba client baffe ebintu ebibeera bifaanana nga tukulaga kwa ebifaanana nga abaana abokusimu abawerereza message kusimu mumpeerezeeko Facebook page eriki Rosemary Beddings still. Okay. Facebook Rosemary Beddings. So we log in there, no checking. I'm into biafe. No guy, chino chenna simi. Chenna simi. Chivera better no jango ina option. Maybe don't be going zabingi. Maybe use sim. No limo kulonda. Aha. Kwa muni moja jana gamba otunda. Nsindikira bi otunda. Nenga duka lidina products inga makumi atano nokusoba. So awobo nkalubiriza muko. So chiba chirungi nyono just space. Nti njagala chino. Njagala bed cover size bweti ne bweti oba nina je nalabye kefana ngeno ojirina oba enamba eba jisaving tote tobita ku status mbiteka ne ku status kuyamba ko bila ku status no captioning achu kubanga eranze omuntu kasasi ndikira message nga abuza ku Rosemary Beddings nji saving enamba naberanga alaba updates ze bitu ebipya byo tubatadde ko Instagram je tuli TikTok amanyaga nge nyine genko sana mukasa Rosemary era nako nteka ko ebintu ebino banga olaba ebirungi naye nga bantu bangi nnyo abampagidde sayimu abantu bankyusiza kubanga nandibadde ndowooza bizinesi nagivaamu dda oba si ekyo nga nkyali nga bwe wandeka nga nkyali oba n'eri yennyini gye wandeka naye ensonga lwaki nkyusizzaamu nondaba nti edduuka ligezze lwa nsonga nti abantu bampagidde abantu banjagadde kaleka tumaliriza film nakulabyeko mu climax wakomyewo mu season 2 bitambula bitya dakiika nga emu biri ku film tumalirize filmu yaffe ya climax bannanga abalabi tubasiimira ddala bane mwongera okutulaba ku YouTube channel zaffe ezaromatic trust films mwongera okutulaba nakomyewo era nga maya nga bulijjo karakta zange mba muzimanyine mba sinyonyodde mwekumira bwekumizi ku mukutu nga mutulaba ne kumakula TV ebisinga mujja bijjawo kale andoza bantu be Bungereza zigenda kubeera 10 ogwe 10
ngenda kujukira date ngira funa date entufu Automatic Entertainment ngenda kubanga ja e London for the very first time. So abantu abali e London lunakula ji yabadde papo party promote yabadde papo party yali mu show ye London. So wetegeke sika seneko kasonde abastar bagenda pa bakusalako e London atensonge yongere kubanga atenyuma njagala nonze kuta ebigambo bibisimba yo eri ba clients bo ba clients banga abanda ba kanuna ko sija kerabira tulina company ya fe mpya je twagudde wabasinga balabye ko da ku samples za fe bajita mass photography fide olina photo shoot byone byefananyiriza ngo kongebyo byona mass photography nga muwagide Rosemary Beddings mbadde mbasaba byona tubitwalira wamu videography photography byona tubitwalira wamu byone byefananyiriza ngo kongebyo mbadde mbasaba nga bamupagide ku Rosemary Beddings ne ku mass photography era mwongere mumpagire era nyongera okwebaza buli kino mu bane mukama buli we mujja mukama abanzirize obuli ampagira abantu banga abali ebweru abo ddala bane bampagidde nyo nga bw'okiwulira ensimira ddala mweyongera okumpagira mwongere okujja okutukyalirako wano ne bwebanga oyagala tulambulako bulambuze tulina buzibu. Mwami Simon ndoza njia koma usijia kwa yongirayo amanya siga dena mkasa Rosemary na yanza nyo kunchia zako mwere blunti. Kale, tukina makatusuka unako rwalero, webali kubanga ate otwega seko. Almtawa Enterprises batunzi bataka kubukade kumi wafuna pote likebi hapa. Alhila Holdings bakozi ba biodigester tanks. JF nire one tatoye zo kunyuamu. Abana fa brand shoppers batunda bintu ngoye zaba nokuva kuna kulumpa ku myaka 12 genda awo eka balagala nga ku tripati mazima molo jo kubanga to basanga bana fa ba brain parents dan boarding primary school we bali awe bukalango ate genda yo nayo oberenga to yongera kubiranga ate otwala yo mwana kale ne bana fa Rosemary Beddings betubadde nabo nakolwa tekina paka.